ebyenfuna bya Uganda byesigamiddwa nnyo ku bulimi wamu n'obulunzi nga wano gavumenti ezeebangawo enteekateeka ez'enjawulo okusobozesa okutumbula ebyobulimi wamu n'obulunzi ng'eyita mu kitongole kyayo eky'ebyobulimi n'obulunzi ezeebangawo amateeka ng'agalondoola emmere y'ebisolo n'ebinyonyi n'ekigendererwa eky'okutaasa abalunzi okufiirizibwa abakugu mu by'obulimi n'obulunzi wano we baviiriddeyo okusomesa ku balunzi b'enkoko ku ebyo ebiteekeddwa okugoberera okwewala okufiirizibwa mu musomo ogwabadde ku Nakivubo Centralment Primary School mu kibuga Kampala. Woozijje kikulu, 2 endwadde kikulu, 3 n'endiisa yaazo n'ekiri binding ennyumba abamu mu buyita buyumba. Bano nga bakulembeddwa mu Francis Gonzaga okuva mu Universal Care Foundation Uganda banyonyodde ebisinga okuviirako abalunzi b'enkoko okufiirizibwa. Ziteekawo okunoonya katali akatali koko ekakola ki ekakunoonya kuba bazeetaaga bangi so n'olw'ensonga eyo nze nfundikira ngamba abalimi n'abalungi tutudde nnyo mu nkoko ezaffennansi ziyina emigaso nfofo naye enkoko ezenganda osobola n'okutandika n'enkoko ettaano n'ofuna enkoko kasanvu owayiseewo omwaka gumu si kizibu kubanga enkoko ettaano ziyinza okukubikira amagi nga 2 amakumi 2 kati agama kwa majanga 12 zibere ensera nnya ne mpange bawadde abalunzi bano bwe babanga baagala okuganyulwa mu kulunda kw'enkoko okulunda ebisolo bwe birwala ogenda n'oyita omusawo nga tomulaba n'akulimba olumu nti nzija ate ogenda okulanga agenze ku mafaamu bali abalina amafaamu amanene Kunda enkoko si kyekyokka ekitunuuliddwako mu musomo guno wabula waliwo n'ebintu ebirala bingi ebisomeddwako okusobola okutaasa ebirime ssaako n'ebisolo. Lugendo Crispo yakusakidde gulire eno ku lwa Bukedde TV.